Na Uganda tebate jere misange jibafu nani kwa jigwa jitia. Era ensimbe ziba zibula ankanyi zibua. Zinunuduayo, era kwe zinunuduayo, zitekebwawa, chiche zikola. Nzensubira nti mchisera chinonga egwanga liri mkati yaba kakenfuna. Ensimbe ezozo na, ezikuwa atibuwa mbalibe nguzi. Zitekewe mchitafu chensimbe, one basket. Ensimbe zisobolo kutekewa kulugudo. Wachile tufune yoro gudorumu, ngalweko na kuchibuga, nilugenda misose yomu biyaro, elabu tumigwe anti-corruption highway. Orugudoru ngabulimuli wangu zia na alweko na angako, engeri jenu na abadu sibuka mchibuga. Afirenga ho, chijia kuyamba ko, kulaba anti-iruko langa memory, ntibuli omwana atuka angako wadenga tekutumu teke denti muli wangu zi urugudo kasalu tuka ko wati. Lujia kuogeranga na yemu mutima gwe. Wabanga yali dengu zia sobolo tala mbuka na weli. Nsubila wetu chobwe tunasobolo kubaku wata. Ila tubanywezi. Musikando zizo na ezoguli wenguzi. Banda Uganda zen sobolo kubajukiza. Okuvira dala mumu wako wengu mbili mwomu samu. Ngateze tono zoka. Sikando ya chogam. Banda Uganda nsubila bajera binde. Ensimbi zino azabula ankanizibwa. Bilioni bibiri mwomu samu. Zona zabula nkanyizibwa atera atoni parliament ya locating a bilioni 2.7 na yatoni jeno yewe yajja ba isa bilioni 3.7 ensimbi ezo zona zagenda bwemali sikande ya malaria ya global fund banda Uganda bajijukira bulungi eranga eno yarabibwamu prime minister ebiseera ebyo yali amama ambabazi Nesimbi ya tuza choga munazera za alabiki wamu yali prime minister by then ya mama ambabazi Johnny babuumbi era ensimbi ezo eza global fund ezali ezo kulwanyisa omusujja gw'ensiri na kafuba TB billions abiri mutano zona zabulankanyizibwa mu mwaka gw'enkumi bbiri mu omunaana saga yetema ngalo etake eryo bana Uganda bali manyi bulungi mchifo cho kugula acres ezali ebina mwe 14 acres ezeta kantono nye zaguliwa atene zipalu sibwa emiwendo buli eka yabalirirwanga ku milioni zandi bade 14 na yate bo baji baliranga ku bilioni 10 mwaka babaliranga ku nsimbe zisuka kwezo erane zimaliriza nga bilioni 10 mwa 5 zabula nkanyizibwa mutema mukavuya kakati aketema ngalo wano ujojojo wano mbili kumi musikande ya printing andaga mtu na watu labanga bilioni 19 zabula nkanyizibwa era nezibuli lao sagala kuogera nyo bantu kya bazirimu na ye bana Uganda namu eyo gemuli musobolo tuyambako kunonyereza waliwo obugali obwali bulino gulibwa abasentebe abatelo siwanu. Ero bugali buno, wali bulino gulibwa abasentebe kubyala emitwalo nsanvu, jetulina mugwanga muno, era ensimbi ezabubalirirwamu, nazo zaali nyingi mu mwaka gw'enkumi ebbiri, kumi na gumu. Bilioni zinya zaabulira mu kavuyo ako okugulira abasentebe obugali, mugandi mu kifuba, ate era abasentebe ne basigala nga tebaweerebwa bugali obwo. Subira ensimbi ezo, zagenda bwemage nga teziyambye muntu yenna. Sage ya microfinance yarabibwamu mukulu specioza wandera kazibwe mu mwaka gw'enkumi ebbiri kumi na gumu bilioni nkaaga zonna zakumpanyizibwa mu microfinance era ezo zagobererwa bilioni zendala 19.9 ezaliirirwa omukulu Hassan Basajja Balaba ensimbi ezo zonna zigenda bwemage zisigala teziyambye muna Uganda yenna. Office ya Prime Minister mkumi bili kumi nebili ngechari mu OHT wa mama ambabazi chazu ulibwa anti principal accountant mu office ya Prime Minister omukulu Geoffrey Kazinda babu lankanya ensimbi eziwerako ziwerera ddala bilioni 5 nga achari mu office eyo ensimbi ezozo na tezala gibwa abaganda bafu abagenda okuwumula ku mirimu aba pensioners bilioni 19.9 nazo zabula nkanyizibwa mwaka gwegumu ogw'enkumi ebbiri kumi n'ebiri abana Uganda balina okujjukira
ntejeje jo wano mu biseera by'enzige ensimbi nyingi zaabulankanyizibwa ensimbi mu COVID wano ezaali zirina okugulira abankuseera emmere bilioni kumpi zisuka zaalinga mu bitaano zonna zaabulankanyizibwawo n'ezimu ne ziweerezebwa ku bantu ku nnamba z'amasimu baagenda okizuula nga tebaliiyo tukimanyi bulungi nti lwe ddwaliro lye Lubowa nalyo lize ensimbi zibulankanyizibwa mu mbeera eyo ne kamera ezaali zirina okugulibwa okuteekebwa mu kibuga onolwo okunyweza ebyokwerinda nazo tezaagulibwa ng'omuwendo ogwali guteeberezebwa okwo kwogatako vulugu yenna ali ku paalamenti saawa zino bano babazinzeeko n'ensimbi mu mayumba gaabwe mu switikesi ogwo musango gw'amaanyi nnyo gwa naggamola that is money laundering era nze nsuubira abantu bwe batyo bandibadde bonna bavunaanibwa banoonyerezebweko era bwe bazuula nga ddala ddala ensimbi ezo baazifuna mu bumenyi bw'amateeka ensimbi ezo zonna nandyagadde zikuŋŋaanyizibwe bananyini basibwe naye n'ensimbi zino zikuŋŋaanyizibwe ziteekebwe mu kitabu ky'ensimbi yonna era ziggibwe mu basiketi emu we ziba ziteekebwa ziteekebwe ku luguudo wakiri lumu mu ggwanga kwe tunajjuukiriranga nti omwaka 2024 nga paalamenti nga abakulembeze nga gavumenti yalumirirwa bannayuganda ne tuvaayo bwantoogo okulwanyisa obuli bw'enguzi mu ggwanga lino nze nsuubira oluguudo olwo kijja kubanga remarkable point y'amaanyi nnyo era buli munnayuganda ajja kulwesiimisa ng'alabira ddala nti ensimbi ezaava mu kulwanyisa obuli bw'enguzi zirina kye zaakola obwetaavu obuliwo nti gavumenti ekutte nnyo abantu bangi mu kaweefube w'okulwanyisa obuli bw'enguzi naye ate ebyo ebigwera tebiba tebitegerekeka tulabye bulungi sikando z'amabaati sikando za ssente za COVID sikando z'etemangalo ssente zibadde zibulankanyizibwa mu prime minister's office si mu kisanja kino kyokka ne mu bisanja ebirala ensimbi ez'abobugaali ababa LC1 ensimbi ez'okugula obutimba ez'okulwanyisa omusujja gw'ensiri ne TB ensimbi ezo zonna zibadde zibulankanyizibwa mu ngeri etategerekeka twagala gavumenti eveeyo ne statement enoonyereze ku bantu abavunaanyizibwa ensimbi ezo bazizze mu mikono gy'abannayuganda nga zizimbiddwamu oluguudo twagala oluguudo nga luyituumiddwa anti-corruption highway nga lusalira ddala mu kibuga ng'omuntu talina we yeekoona mu kibuga nga talwekoonyeeko kubanga abali b'enguzi bonna abagezi beekoona mu kibuga mwe bakutulira ddiiru zaabwe bw'anaabanga alukutula bw'ati addeyo gy'agenda yonna nga yalidde enguzi oluguudo olwo lujja mukolangako ng'akabonero akalumiriza emitima gyabwe. Corruption.